waliwo ensonga lwaki ebibanja oba amataka gaffe kubika gasaanyeewo era nga gasaanawo mu ngeri ya y'abaana abawala basikidde ettaka ly'okukijja ate buli mwana omuwala agamba akatundu k'ensikidde nkawa mwana wange. Abajjwa kivudde ku ki okwefunza amataka g'ebika ebimu era ab'ekika ekyo ne bafuuka mu mboze. Ekibuuzo ekirala kiva ku ki okumanya oba otegeera ddi nti Kabaka akubanja? Ekibuuzo ekyokusatu obubonero bwakizza obutegeerera ku ki? Ekibuuzo ekyokuna otegeera ddi nti amaanyi g'ensozi oba amaanyi g'embiri gakuyita? Akati katutandike n'obubaka bw'omukulu ono, mubuulirize bulungi mujja kumanya ekiri munda waabwo. Akati omwami ono yeddira nti era ng'omwami ono agambye nti yaloose yaloose nga waliwo abaana emmotoka ebatomedde. Akati omwana omu n'atandika okujja omusaayi mu mutwe. Bwe yazze omusaayi mu mutwe ono n'akwata eddagala lye bayita ekibwankulata n'amunyiga, omusaayi ne gulekera awo okujja. Naye n'amugamba nti obulumi bugenda kuba bungi naye ogenda kumala obuveemu. Kati katusooke tuvunula ku kakuka katundu. Oyo mulungo kizza buli lw'olootanga omusaayi lubaale wammwe abaalimu omusaayi babula olwootanga ente nga bagisazeeko omutwe omusaayi guli awo oba n'olwoota akisidenti omusaayi ng'ogulaba guyise wansi, lubaale wammwe abaamu ekitundutundu ky'omusaayi bajjajjammwe baba oba abaakusookawo babeera bamuteekamu emisaayi oba lubaale wammwe abeeramu ekitambo naye ekitambo ekyo nga kirimu omusaayi. Kyokka ekitambo ekyo tekiba kyakukwata bukwasi, bagenda bakikolera migenzo oyo aba Kabaka bulamu nga yababanja mu nnyumba nga bwe tugenda okulaba obubaka bwe eno makkatikkati gaabwo. Kakati abaana emmotoka beetomedde, obwo bulongo bwa kika, naye ng'obulongo bwa kika kizza yayimiridde mu maaso oba nga bonoga nti arrangement y'ekintu naye ani akulembedde? Obulongo bumubanja, obulongo bwa lubaali, obulongo bwa Bakabaka bukubanja ssebo. Kwe kulaba abaana bano ng'emmotoka ebatomedde, okitegedde? Akisidenti, omwana omu n'ajja omusaayi mutwe, kabonero k'omusaayi tukakunnyonnyodde. Lubaali wammwe akaaba omusaayi, lubaali wammwe alimu emisaayi, abaakusooka baamusamirira bubi. Kati ajja omusaayi mutwe kitegeeza nti emitwe gyammwe mmwe abooluganda abaliwo ne bwe mulitambula ku basawo kikumi nga mugenza okuyita lubaale talitereera kubanga emitwe gyammwe tegiteredde. Ke kabonero k'omwana oli nga ajja omusaayi mutwe mmotoka gwetomedde, okitegedde? Temuliyita lubaale, nkulayirira temuliyita lubaale n'atereera oba n'ayogera byamakulu. Mulimuyita alijja ku mitwe n'ayogera n'abeebaza n'akola kyera mulikoma ku ebyo. Temuli azampewo ne ziterera ku mitwe gyammwe. Emitwe gyammwe mifu nnyo. Emitwe lubaale kwalina okubbulukukira gitudde mu mabanja agatuddemu omusaayi. Era nga lubaale wammwe alimu ekitambo. Kyokka ekitambo si kyakukwata kya migenzo. Ke katundutundu kano w'oleetedde eddagala ekibwankulata n'otandika okunyiga omusaayi ne gulekera awo. Ekibwankulata ekyo kyogo. Okitegedde? Eryo ddaala ekyo kyogo. Okugenda nga munaaba omugerenge jjo, muyina kunaaba mugerenge jjo. Era mmwe kati nga mwatabadde oba nga mwatambudde, kati nkuwagaabuwa, omusawo anaabakolako bwe kubeerako abakyala abalina enviiri enkulu bandimaze kuziggyako. N'onaaba ekyogo nga kikubuna mutwe bulungi wenna omubiri gwonna. Omuntu alina enviiri enkulu ziba zeetaaga kusooka kuggyako, oyo ye mulongo kizza. Omuntu anaatereza lubaale oyo w'olubereberye
nga namutereza ngoli mutabazo tanzi okutabala lubalo oyo ebituntu byokutekkola enviri ku mutwe mwebiri ngonotereza lubalo oyo era kati mwe temusobola kutereza lubalo oyo abamu ku baana abakikulembeddemu oba abalina okutabaala balina okutikkula ku mutwe enviiri emirundi egisoba mu esatu nga bwezikula bwozisalako bwezikula bwozisalako mirundi egisoba mu esatu tukiyita kutikkula mu lubaalo oyo ow'obutonzi okitegedde kala katuntundu ako kamulongo kizza kansubire nti okategedde bulungi akati akakatundu bwe mukavuddemu ne musanga waliwo omukyala gwe bayita Namuddu ndoza kubaddeko n'omulenzi nga bamuyita Jjuuko kakati oli kyavudde averi nakugamba nti lwaki omuwala ono temumuwasa n'ava ku lujja kubanga bw'anaazaalira wano abaana bajja kugabana ettaka lyaffe balimalewo kyekituntundu ekiviiriddeko ekibuuzo ekisoose kiva ku ki ensangi zino ettaka ly'ebika okubanga kati litwalibwa baana bajjwa kiki ekyagayaalirirwa kiki ekyasuulwa kiki ekireeta ekyo bajjajjaffe nga bakyamanya ennono baali bakuumye bulungi ebyaffe era emirembe gy'abajjajjaffe tejakkirizanga mwana muwala kufunira lubuto ku lujja omwana bwe yafuniranga olubuto ku lujja baamukanga vulanga nnyo bano abakula abamuddirira bamulabireko taata yateekangawo n'akakodyo akalaga nti nkugoba ewaka wano era n'alaga nti tamusonyiwa naye nga kakodyo ng'akimanya ajja kuddukira ewa ssengaawe bano abaana abalala abamuddako ku mugongo basobole okulabirako batye lwaki nti omwana okuzaalira ku lujja omwana n'akulira ewaka we bamuzaala omwana oyo mu bukulu mba temulina wakumuteeka aba wakugabana ku by'obugagga byammwe so ng'omwana ono aba n'ekikaja azaalwa era ensangi ezo baalabiranga nnyo abaana ab'obuwala abalenzi era ensangi ezo omwana bwe yazaaliranga ku lujja omwana baamukakanga nnyo amutwale gy'azaalwa oba amutwale wa kitaawe ku mulembe guno ki ekiriwo omulembe guno ekiriwo abaana bonna abaana ab'abawala bakulidde gye bazaalibwa abaana be twandiyise abajjwa bakulidde gye bazaalibwa lwaki nti olwaleero omulembe gw'abayaayi abaana abawala tebakyakkiriza kubalabira basajja beekwasa kya bulwadde so nga bwe baba bakulabidde omusajja era musobola okugenda mu malwaliro ne babakebeza emisaayi kati olwaleero abaana abaliwo ab'obuwala bagamba nze sirabirwa neetegeerera sitegeererwa sirabirwa musajja nze neerabira ekivudde mu kwerabira be baana ensangi zino okufumbirwa abasajja abataliimu nsa abasajja abayaayi abasajja abeegaana abaana abasajja abatatwala buvunaanyizibwa nti omusajja abaana abaana era n'abalabirira ekivamu abaana b'obuwala okwetoloola ensi eno be beekuliza abaana nze taata nze maama ekivamu ekyo omwana w'obuwala bwe yeekuliza omwana we asalawo mutwala wa kitaawe mu kyalo oba ewa nnyina mu kyalo abaana ne bajja bakulirayo abaana bana oba basatu omwana ono ow'obuwala olw'okuba aliko obusungu bwa kitaabwe n'ajja agaana abaana bano okubatwala ku kika kye oluusi n'abeera ng'abatwalayo ate ng'ennaku azibasalira nti mbatwaleyo ennaku bbiri olw'okuba kitaabwe yamunyiiza abaana ne bajja bakulira ewaabwe w'omuwala ono taata bw'atuuka okufa abaana bano nga yabakuziza abazzukulu be baziba mukimira amazzi abawa ku kibanja waawa abaana be bazaala awaako n'abajjwa bano oba si ekyo kitamwe wabanga yafa n'aleka nga agabye ebitundu ne wabeerawo omuwala afa era abantu bagamba nti akatundu ka mwannyinaffe eyafa tukawa abaana be ekitali kikyamu kyokka nga mu nnono kikyamu omwana omujjwa teyandigabanye gye bazaala nnyina tabaayo na bibye omwana omujjwa gye bazaala nnyina amaleyo bibamba so tagabana ku bya bugagga ebyo lwaki nti omwana omujjwa oba omwana ow'obuwala azaaliddwa ku kika kyammwe bo bafulumya bufulumya tebayingiza
era omwana w'omwana ow'obuwala bw'asikira ku ttaka lyammwe eryo liba ligenze nga lifuuse lya kika kiri. Okitegedde? Kivudde ku ki embeera eyo okutuukawo nti abaana Abajjwa baamalanga bibamba omwana omujjwa okujja okubeera ewuwo ng'akuyita kkojja oba olina okumusuulira ssente mu lujjoba mu nnyumba kye twandiyise omutwe. Era omwana omujjwa obutasannyalaza mirimu gyo nannyinimu gwe omwana oli ng'akuyita kkojja zze kubeera wuwo wandibadde omuwa enkoko. Okitegedde? Enkoko eyo ye yennyini n'agiyiza ekyokkola oba agitunda oba agirya ne mugirya. Ku kika bwabeerayo eyeetuze omwana omujjwa teyeetaaga kumala kukola ddagala ajja buzinaasala omuguwa. Ku kika bwabeerayo omufu w'okuziikula temutawaana na basawo omwana omujjwa ajja n'atemako enkumbi emu abo abasima ne batandika. Omwana omujjwa w'amaanyi nnyo ku kika. Omwana omujjwa bw'agabanako asooka ku ttaka lyammwe awo ebyobugagga byammwe ke kabonero akalaga nti mugenda kufuuka bankuseere. Ebyobugagga by'ebika ebisinga obungi taata bw'afa mazima n'obwenkanya bagabira abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Naye ki ekyaliwo ku mirembe giri? Ekyaliwo ku mirembe giri omwana omujjwa omwana omuwala taata bwe yabalekeranga ekitundu ky'ekijja kyabangako eddaama erigamba nti lino ly'ettaka we batuziika akoowangawo atambulanga n'agenda. Abaana abawala bakuume ettaka lino ery'ekijja alemererwanga yonna gy'alemeredde wa bufumbo ajjanga n'abeera kuno. Naye tewatundwa akoowangawo atambulanga n'agenda amalame bwe gaayogeranga. Olwaleero amalame g'olwaleero omwana omuwala bwe bamuwa babeera bamuweeredde ddala. Naye mu nkola y'edda eyasooka omwana omuwala bwe yafanga akatundu ke yakalekangamu mwana amuyita ssenga gwe yalaamiranga. Olwaleero abaana basikira musaayi abayita basenga babwe basenga basikira misaayi akatundu k'omwana omuwala akawa baana be baazadde olw'ensonga nti yabeekulizza nga tebaliiko kitaabwe kitaabwe yabeegaana. Kiki ekiviiriddeko embeera eyo okutuuka ku bika kati awo wenzija? Omusajja ono afunye obubaka nga waliwo omukyala bamuyita Namuddu, waliwo n'omulenzi bamuyita Jjumba. Oli n'aviiri n'amugamba lwaki omuwala ono Namuddu temumuwasa n'ava ku luggya kubanga abaana be bajja kutwala ettaka lyaffe. Okitegedde? Awo kati wenzija we wali firimu. Ensangi zino lubaale atubanja kino nsiba nkibagamba muli kitegeera luvannyuma ng'ate temukyampuliza. Lubaale atubanja ensangi zino atudde mu kitundu kya tata ne maama, atudde mu kitundu kya Ssaalongo ne Nnaalongo. Era ky'ova olaba ng'abasinga obungi oba mwana wa buwala aloota waliwo omusajja amukozesa, aloota ali mu maka, aloota bamuwasa, aloota kadaali n'aloota bametroni abagole emperekeze. Oyo ye Ssaalongo, oyo ye Kabaka. Ensangi zino Kabaka yasituka. Niye Kabaka mumusamiridde bubi. Kabaka asamirirwa atya? Abasinga buli omu ayogera kiki? Kabaka nze manyo muwanga twagenda ku musawo atukolere Kabaka. Okitegedde? Kyokka nga ffe twagala okubagamba Kabaka tebamukola bukozi, Kabaka tebamuwanga buwanzi, Kabaka yeeyogerera, Kabaka bubaka, Kabaka ssomero, Kabaka asamirirwa atya? Era Kabaka atuuka atya okubeera n'ebibye ku luggya kwammwe? Ekyo emisomo egisinga tujja tukibabuulira. Famire ng'eri mu Kabaka oba ng'oliko Kabaka, biki by'olina okumanya? Migenzo ki gy'olina okuyitamu okutereza Kabaka oyo? Tukugambi Kabaka bubaka, Kabaka ssomero, Kabaka masomero, Kabaka nsozi, Kabaka mbiri. Omuntu aliko Kabaka taterezebwa buterezebwa. Omuntu aliko Kabaka ne wasamirira lubaale tatereera. Okitegedde? Tatereera kuba Kabaka lubaale oyo aba atudde ku bulongo. Omuntu alina Kabaka ky'olina okumanya lubaale wo aba atudde ku lubereberye. Abantu batambudde, abantu basamidde empewo, abantu baazizza lubaale, abantu batadde ssente mu lubaale, lubaale aganya okutereera. Abantu tebawulira, abantu babbiraku nti lubaale akuluma wa ntabaalo. Oli bakugambanga nti lubaale oyo wambiri, totawana mwenjeeza kuba ne bw'oli mwenjeeza talitereera.
oliba kumanga mukabaraga nti lubaalo yo wambiri okitegedde lubaalo yo wambiri n'omala okukitegeera ate n'otamula ne baga nteekawo ekibbo kya lubaale ebyo biba bibyo lubaale w'embiri ekituntuntu ekisooka ng'onoomutereeza tebiba bintu lubaale w'embiri ng'onoomutereeza tebiba bintu ne bw'oteekawo ekibbo kya lubaale ne bw'oteekawo ebintu ebiri bitane mu muzimba kasubi lubaale tateriira mwaka ku mwaka kyemwaliko oluleera kyemuddako lubaale atandika babu zaabulizaawo kati mufumbeyo ekijjulo kati mungulireyo embuzi mugirunde ku lujja byonna ne mubikola ezimu ne zitandika n'okufa ne mutuka okwawukana buli omusi kyadda wa gundi ono gundi alabika andoga abaali abangi ne mufuuka babiri ne mufuuka omu lwaki nti ekitundutundu kyemukulembeza si kye kirina okukulembera ekitundutundu ky'omusawo kyakubiri ku lubaale aluma abantu akakyo kano ekitundutundu ky'olubereberye kitambulira ku kikazi na kisajja ekitundu ky'olubereberye kyaddayo ku lubereberye lw'omukyala okitegedde era ekitundutundu ekyo ataakikole tajja kusamirira lubaali abantu banga bawakana batambule oli bw'atereezanga lubaale oyo nga tasoose kitundutundu kya lubereberye ojjanga n'ombuuka mujja kuteeka ssente mu lubaale mujja kwetundako ebyammwe mujja kusigalirawo naye nga lubaale oyo temumutereezezza lubaale aluma abantu ensangi zino atambulira mu bwaka gw'ensonyi ate obwaka gw'ensonyi obwo togenda bunaaba bunaabi lubaale atambulira ensangi zino atambulira ku mawemuukirano mawano kagw'ensonyi kaseegu teriiyo mmandwa gye bayita ya kaseegu abantu abamu abatamanyi nsonga zino bamanyi n'okugamba nti oliko emmandwa ya kaseegu emmandwa ya kaseegu teriiyo ekyo just kitundutundu emisambwa jjo kigikulaga nti twasoba naye omusambwa guyitibwa kaseegu teguliiyo emisambwa gyonna gyonna giyitaba obwa kaseegu kabere bamweyana kabere kabaka bulamu kabere kabaka ndawula kabe ddungu kabe kabaka mukasa lwaki nti omusajja ajja kujja ng'ali mu byambalo byeru oba mu ngoye enjeru ekiro olabe nga bbaawo era mugende mu kikolwa ky'omukwano oli ajje nga mulasita mugende mu kikolwa ky'omukwano oli ajje ng'ali mu biddugavu mugende mu kikolwa ky'omukwano obeera oli awo nga weebase olabe abantu nga beerya ebisiyaga naye nga kirooto obeera awo nga weebase olabe nga weegatta n'omwana wo omwana wo gw'ozaala obeera awo nga weebase olabe nga weegatta ne bulaza wo oba sisita wo obeera awo nga weebase oloote nga weegatta ne nnyoko oba oli mwana wa buwala olote kitawo ng'akwegattako kati emmandwa ng'emmandwa nti kaseegu teriiyo wabula lubaali lubaali y'abangiza mu katuntundu ka kaseegu naye abaffe kaseegu oyo agenda kukolebwa atya abatamuna ntugenze kwaza mpewo kituufu zinaatereera ng'ekituntundu ekyo tekivuddeewo ekituntundu ekyo kitulaga ki olubereberye tuyina ekituntundu kya malayika entundu obutonzi zitudde mwaliro omubereberye tuyina ekituntundu kya malayika ez'okubiri emisambwa emizaale gyazaalwa mukazi oyo ye lubaale ava ku lubale olubale lwe lubale lw'omukyala bye bitundu by'ekyama eby'omukyala bwe tuzze tusamirira lubaale okutuuka ku mirembe gino lubaale tuzze tumusobya n'enneeyisa zonna ze mulaba nti abantu olwaleero oba kasolo oba biki oba kwekola abantu babikuba ku intaneti ne babiweereza live okitegedde obwerere baabuza ku ngulu ensi ne gyetambulira mu busobu mu nsobi mu mawemuukirano ameereere mu bukko mu busobe obwereere lubaale yatuuka ekiseera n'anyiiga n'akola amakyusa kubanga ensangi ziri ku mirembe giri bajjajjaffe bazze basamira lubaale nga bwe mubeeramu ekitambo bakizza ku bbali bwe balabamu ekiddugavu bakizza ku bbali bwe balabamu kabaka bulamu bamuzza ku bbali era nga akkiriza nga musamira lubaale ng'omusawo afuuka omusawo bwebityo lubaale nga mumutereeza ku kika olwaleero kabaka yasituka olw'ensobi ze tuzze tukola ne yeddiza obuyinza obulamuzi bwa bajjajjaffe yabubajjako olwaleero osamirira lubaale najja n'ayogera naye nga just bigambo mwaka ku mwaka tuyitire jjajja najja naye nga gwatuddeko ayongera kusiiwuka n'ekika kyongera kubeera baavu n'okwetundako ebyabwe
obulamuzi obwo obulamula siwe bulamuzi obutuufu. Ago maloboozi ddamula y'abajjajjaabo Kabaka bulamu yagirina. Obulamuzi bw'abajjajjaabo buyinza bw'abajjajjaabo Kabaka bulamu yabukwata n'abuteeka mu nkwawa. Mulimala kummanya. Kyokka olw'ensobi bajjajjaffe ziba zibatambuliramu ne bajja bakuloosa ng'ozzeeyo ku ssomero. Okitegedde Lubaali okubeera ne valiyu bajjajjaffe bamusooseemu azze Lubaali nga tebamuteekamu valiyu olw'ensonga nti bwe mukeera encanga famire ne mugenda ne musamira Lubaali ng'ajja ku mutwe ng'asaba byayagala ng'atereera nga muzimba mbugazi ng'atereera kati bajjajjaffe bazze bamukoleramu nnyama nyanga senkulu bw'afa abaliwo ab'ekika basigadde olw'okuba tebabimanyi mu Bulumi nti ebyo bya Lubaali tubiggyewo tubisuule tubifugike. Okitegedde kubanga abadde abituddemu afudde kyokka nga ye Lubaali yandibadde wansikirano. Essabo bwe libeerawo ng'essabo nannyini ndyo bw'afa muyina okulinda omwana aliddamu okukwatibwa empewo. Kyokka ensangi zino eziyise oba omulembe oguyise ogw'abajjajjaffe senkulu abadde afudde oba nankulu bano abaliwo bateesa kujjawo bintu ebyo kati omwana aliddamu okukwatibwa empewo asanga lwayaba n'addamu n'abonaabona buto n'agattako emisango gy'okuba nti embuga baazisaanyaawo baazimenyawo baazookya baaziteekera omuliro. Okitegedde kakati olwaliiro ky'ova oluuta amasomero kati olwaliiro Lubaali abalowooza nti wakakeeka mbatumiddeko nnyo omuntu yenna aliko Lubaali oyo bw'atyo oluuta ofumbirwa oluuta owasa oluuta buli budde weegatta n'abantu oluuta buli budde osinda omukwano n'abantu naye ng'oli mu kiro n'ozukka ku makya ddala kituufu ng'obadde mu kikolwa ekyo nkutumiddeko nnyo ng'olowooza nti ojja kugenda ku musawo bakuwa ebintu bya Lubaali emirembe gikomewo nkutumiddeko nnyo ne nkutumirako nnyo era ne nkubuuzaako nti oliyo otya gwe wenna aliko ebitundutundu ebyo bya Kaseegu oluuta owasibwa oluuta embaga bametroni bagole emperekeze oluuta kadaali oluuta wegatta n'omwana wo oluuta sisita wo mwegatta kitawajja n'akwegattaku oyina abakazi mu birooto bakulemeseza amaka oyina abasajja mu birooto babaabo ba ex boyfriend bo biki nkutumiddeko nnyo ne nkubuuzaako ne nkwebaza emirimu gy'okola era ng'olowooza nti ojja kutambula bakuwa ebya Lubaali bibbo nsawo biki oteke tindikali awaka olowooze nti embeera ejja kukyuka nkutumiddeko nnyo mujja kuteeka ssente nnyo mu Lubaali oyo naye talitiriira tajja kutiriira. Okitegedde bino mulinjulirira luvannyuma niye nga nabalabula nga mbabuulidde Lubaali w'ensangi zino mutambule mu bifo ebitaliimu bulaguzi ng'ensozi ng'embiri musooke mutambuze ekitundutundu ky'olubereberye awo mulyoke mudde ku basawo. Okitegedde kubanga tojja kugenda mu lusozi bakutungira ensawo bakusamize no oba ogenze kumalirayo migenzo mutambule musooke ekitundu ky'olubereberye mugende mu nsozi mugende mu bifo ebiyitibwa embiri oba ensozi mumalirize emigenzo gy'olubereberye mumalirize emigenzo gy'olubereberye ekitundu ekiddako kyekitundu ky'okumusawo kati mwate abasawo mubayita babbi kubanga mutambula ne mugenda ku basawo ng'omwaliro ogukubanja si gwa kumusawo omwaliro ogukubanja gwa nsozi gwa lubereberye gwa kutambula butambuzi ng'endo kati ate n'ogenda ku musawo nakolera byakkoedda ate nkyanoga nti mubbi naye nga gwe wamutwalidde omwaliriro omusawo gw'atasobola kutereeza. Okitegedde kati bwe mumaliriza ekitundutundu ekyo eky'ensozi n'embiri ky'ekitundutundu ky'olubereberye bwe kikusiibula awo ng'olyoka onoonya omusawo ng'akuwangira amayembe g'abajjajjaabo ng'akolera biki nsawo bibbo bya Lubaali kasubi nga zizimbibwa. Okitegedde kati Lubaali yakyuka bwatyo bw'atambula abantu abasinga musobola okutujulirira mutadde ssente mu Lubaali buli gye mulaga leeta ssente zino buli gye mulaga leeta kino buli gye mulaga oyo bye yakolera bifunze nina okubiddamu oyo n'abiddamu n'otaterera n'ogenda ewalala oyo naye nakugamba genda oleete bye bakkolera n'obitwala oyo naye n'abisuula n'ogula ebirala n'ogenda ewalala oyo nakugamba oyo yali tasobola nze nsobola Lubaali oyo munaakoma wa. Okitegedde wabula muyina kwewaayo nga famire Lubaali oyo atandika ne famire nga mugenda okubikka Kabaka
bwe mmala okubika Kabaka ne mugende wabamweyana nga muli family nesese mugenda nga family kyokka bwe bituuka mu bitundu by'okwebakirira lubaalo oyo lubaalo yalondamu abaana balinga babiri oba omu lubaale n'abalundira nabaga nti mugende mu lusoze katikamu oba bugende mu lusoze mubende kati muvaamu omwana abeewerayo nga saddaaka kyokka bwe mbeera mwagala okutambula ne lubaale mulina okubanga muweerera omwana oyo mutya okumuweera obuyambi gyali okumukyalira n'okumulambula n'okumubeererawo be bantu be musanga eyo mu nsozi gye mutabaalira nga beebaka ku nveera beebaka wabweru mu butiti enkuba netonya ne bazingako obuliri abantu abali batabaddeko abantu be musanga eyo mu nsozi ludda waluddawo eyo abantu be musanga eyo be bantu abaliko ekitundu ekyo naawe aloota bw'ati ekitundu ekyo kirina wabula eky'omukisa omubi nti ab'ekika ekitundu ekyo bwe kiwanvuwa bakimulekerera ono abeera atabadde so nga y'abeera saddaaka abeera agenda okuzza emirembe okuzza buli kimu tebaddamu mugoberera kasita yebakkirira mu mbiri oba mu nsozi n'aweza emyezi ena etaano mukaaga nga abaali bamulondola banafuwa ng'atandika kutoba yekka so nga bulijjo aloota amasomero amasomero baganda bo bakitabo basengaabo baba balina okusigala nga bakuweerera kubanga obeera waddayo obutobeera tokyakola nga waggibwako emikono nga tokola ekitundu ekyo kyantabaalo kitundu ekyamakulu gaakyo lwaki oloota ng'ozze ku ssomero ng'oli mu primary oli mwana muto n'obwana bwe wasomanga nabwo nti ku mirembe gyammwe mulimala kutumanya mulimala kututegeera okutegeera kwe kumanya mukasa yaani ddungu yaani kiwanuka yaani abalongo kyekyo olubereberye kyekki kati ekitundutundu ekyo bwe kirikuta n'olyoka ate otandika okutereeza ekitundu ky'obuzaale ekitundutundu ekyo bwe mutakitegeeri bangi nnyo nkyabatumirako nnyo okitegedde kati lubaale olwaliiro okusinga omusambu omukyala oba gwe twandiyise mama Naalongo yeefuze ekitundutundu ekyo buli aloota aloota atambula n'omukazi aloota awasa omukazi aloota omukazi maama buli budde mukazi yazze ali mu gomesi mukazi yazze naŋŋamba bw'ati mukazi yazze akola bw'ati ne bw'ati ye mukazi oli gwe bakugambye mubaka bwo nti lwaki temumuwasa n'ava ku lujja kubanga tulaba abaana be bagenda kugabana ku ttaka lyaffe ffe tusigalirewo kyekirooto ky'ofunye mama Naalongo yayambala abaana ab'obuwala ku lujja mama Naalongo yayambala abaana ab'obuwala mama Naalongo yafuga ebbendobendo ly'okukika era mama Naalongo yatubanja okitegedde Kabaka atubanja naye mukyala we yasinga obusungu mama Naalongo so nga lubaale wabaakuluma obeera olaba Kabaka naye buli budde omukyala oyo gw'olaba mu birooto byo buli budde omukyala oyo gw'olaba mu birooto byo buli budde yaviiriddeko abaana ab'obuwala okuzaalira ku nzija yaviiriddeko abaana ab'obuwala obutafumbirwa yaviiriddeko abaana ab'obuwala okuzaalanga mu basajja abasajja ne beegaana abaana yaviiriddeko abaana ab'obuwala okutuumanga ezaana ze bazadde eri ku bika byazo ne bazireeta ne bazikukuma ku kika kyammwe bwe mutuuka bakadde bammwe okufa ng'ezaana ezo zisikira ku butaka bwammwe ate Abajjwa kasita basikira ku butaka kasita basikira ku butaka ekika kiba kisaanye okuba Omujjwa amala bibamba Omujjwa teyandigabanye gye bazaala nnyina tabayo na bibye kubanga abana ekika ki abana gye bamuzaala abaana bawala b'olwaleero basiru abaana bawala b'olwaleero tebamanyi nnono yasooka bagamba mbu emirembe gikyuse munaffe tulina ogikyusa edda omwana omuwala bwe yasikiranga ku kika ekibanja kye kyasikidde era yakiraamiranga mwana amuyita ssenga so si mwana we okusobola okukuuma ettaka lyaffe nga ggazi nga weeriri okitegedde okusobola okukuuma ettaka lyaffe nga terifuluma obugagga bwaffe nga tebufuluma omwana omuwala yagabana ku kika oba ku kijja alina w'abadde alimira we yateeka akayumba bw'afa eddaame lyandibadde ligamba omwana amuyita ssenga so n'atasikira musaayi omwana amuyita ssenga abeera amuddidde mu bigere y'aba nannyini omwana ono ow'obuwala w'abadde abeera ennono bwetyo bwe yatambulanga bajjajjaffe baalina amataka nga magazi olwaleero ge twetunzeeko tusanzewo amataka nga magazi
tusanze we kijanga kiri kutakagazi olwalero tubyetunzeeko ate bimu bitundiddwa baana abatuyita bakojja. Lwaki? Nti mama bwafanga agamba katundu kange ka mwana wange kati ataka muwadde buya temugenda kavunano mwana ekivamu nga atunda wo agamba njala kuzimba jindi kati kye kitundu kutaka lye kijja kimogoseeko ennone dati yakkiriza nga mwana muwala kusikisa mwana we era kyabanga kizira nga kive tasikiza mwana we olw'ensonga nti omwana oli talibeera wa kikaakya mmwe ekyo kitundu kiba kimogoddwako nga kigenze ebika byabanga bigagga nga bantu balina we balimira bantu balina we badda bantu balina we bazimba abantu bajja mulumbe okusuza oba okuziika balina we basala endagala olwalira amataka g'ebijja gonna gatundiddwa gasigadde buwugiro ne bwe tugenda okuziika eyo mu bantu onoonya we mutuula nga mutuula wa neiba ku mirirwano naye nga bagamba nti awo waali waabwe naye nga bazze batunzeewo okitegedde katike katundutundu ako mutereze ekitundutundu ky'olubiribiri mama Nalongo yasituka kabaka bulamu yasituka ekitambo kyasituka buli muntu atambula ku basawo bana babitemaggula amangu nti tulabawo ekitambo kyetaaga kukwataga bamutuma mbuzi na nkoko ekitambo migenzo nga buwulidde wali abaana bafunye akisidenti okujja omusaayi muto onaakutta eddagala eritibwa ekibwankulata n'agusiimuula mpola paka lugulekeddaawo okujja okujja ekitambo mu lubaale migenzo ekitambo kitudde mu bendobendo lya mirundi ebiri kitudde mu bw'omulongo kizza kitudde mu bwakabaka bulamu awo bw'ogatta wamu bwe busatu maama taata mwana okitegedde maama nabinene kabaka bulamu omulongo kizza be batudde mu bendobendo ly'ekitambo ekitambo kye kikulaga omusaayi ekitambo kye kikulaga ente nga bagisazeeko omutwe omusaayi gutiiriika kitambo kye kikulaga akisidenti omulongo kizza yakulembedde mu kitundutundu kyo eky'obubaka bw'oggwe ssebo okitegedde kati ekitundutundu kino mukitegedde lwaki amataka gaffe gagenda nnyo abaana b'obuwala bambaddwa omusambwa gwa maama maama agamba mulimala kuntegeera okufuna ababanjula wano ne mufumbira obufumbo ne bubeerawo naye olwaliira ekitundutundu ekituluma mu lubaale kya tata ne maama kabaka maama Nabinene kye kitundutundu ekituluma era kye kitundutundu mwe musinga okuloteramu nti ex boyfriend okitegede ba wange yafa omusajja yafa ku kyalo nganga aneegattako okitegedde omwami ku kyalo ajja n'ankozesa omwami ajjira mu biddugavu n'ajja n'ankozesa nina omukyala gw'ensula nkozesa ate nga nina omukazi okulajja namba nabo bulenzi nabo bwala kweyongedde ku nsonga y'ebyemikwano tebikyanywera bw'okwasa omuwala n'omufunyisa olubuto temusobola kufumbiriganwa abawadduzaala ng'aluzaala asinzira waabwe ate omwana ow'obuwala bw'agamba omwana ow'obulenzi nakufunako olubuto mpa obuyambi ng'omwana ow'obulenzi asuula obuvunaanyizibwa ng'omwana yeekuliza omwana ate omuwala bwe yeekuliza omwana ekivaamu enaabeerako obusungu gye bazaala omulenzi amukuliza wa kitaawe kati omwana akulidde wa taatawo omusuubira ki nga taata amaze okufa azze amuweereza amukimira amazzi akola emirimu gyonna awaka okitegedde era taata bw'afa balinamuwa ku kibanja ate ekibanja kyemuwadde omujjwa talibeera wa kika kyammwe bw'ayagala okitunda akitunda kubanga bamuwadde buuya amalame g'ennaku zino gafuuse mazibu abazadde b'ennaku zino nabo bali ku muwawa tutuule tuddeyo emabega ng'ebintu bwe byali mujja kulaba ng'ebika bigagga naye kati ebika tebikyalina ne baziika bantu ekijja ekibaddewo ng'ekikulu ekiriko ne bajjajjammwe abaana bakitunze kiweddewo kisigadde kawugiro ekijja ekikulu bulijjo tugamba tugende wa jjajjaffe gindi gye batuziika kati olwaleero jjajja bwe yafa abaddawo ne basikira ettaka eryo abaana ab'obuwala basikira okulinaana ekijja abaana ab'obuwala buli katundu ke yafuna oli waba afa agamba k'abaana bange abaana oluusi tebasiimye ku ttaka lyammwe bagambye ekyaffe tukitunda ekijja kisigadde mu bbanga tugenda kukola tutya mu nsi eno etambuza omuwawa bw'eti eriko abantu abatawanono kitiibwa batasobola kuzuukusa byaliwo abatasobola kutuula ne batunuulira emabega kiki bino byali bitya tugenda kukola tutya okitegedde so mu bubakawo buno bakugambye nti abadde Namuddu Namuddu mwana wa buwala abadde n'omulenzi nga bamuyita Jjumba omuntu n'akugamba lwaki omuwala ono tomuwasa
lwaki temumuwasa n'ava ku lujja kuba tulaba agenda kuzaala abaana bagabane wano. Ndoza kati otegedde sayansi avaako abaana amataka g'ebiko kutwalibwa n'abaana balo gasikiza abaana baabwe. Lwaki temumuwasa n'ava ku lujja? Temumuwasa kyeki? Kati awe wali firimu mbuza nti kati nkoliwu ntya? Lwaki temumuwasa n'ava ku lujja? Okumuwasa ye maama Nalongo akuyita. Uyu lubale wa ntabalo wa mbiri wa nsozi. Kyekirese erinnya Namuddu. Namuddu yeddira nkima. Abadde n'omwana omulenzi omulala bamuyita Jjumba. Jjumba yeddira nkima. Kitundu kituddemu ekitundu ekyobuwala n'ekyobulenzi. Ye taata Kabaka ne maama beddira nkima. Bakukima. Bakugamba nti okuwasa omuwala ono yeetadde mu linnya lya Namuddu. Bakukima. Noonya embiri oba ensozi ezitambuliramu ekitundu kya taata Kabaka ne maama. Oyo maama akuyise ne Kabaka akuyise. Omwana ow'obuwala oli akugambye nga ye Namuddu, lwaki tomuwasa n'ava ku lujja? Tulaba abaana be bagenda kusikira ettaka lyaffe balitwale. Kyekitundu obedda kyennyinnyonnyola. Kati lwaki omwana ow'obuwala yeeyise Namuddu? Buli oluuta omuntu ow'enkima yonna oba n'oloota enkima bw'oba togirotedde mu bwamayanja eba erina gyekukima gyekulaza gyeyagala ogende. Buli oluuta omuntu ow'enkima yenna wabeerawo ekitundutundu ekikuyita ewantu ewamu oba ewalala. Kati omuwala abadde ayitibwa Namuddu baga lwaki tomuwasa n'ava ku lujja? Obufumbo bwa lubaale kye ki? Ezo ntabaalo. Tabaalo nnyonnyolwe. Lwaki maama akuyita? Maama akugamba ki? Okitegedde? Lwaki omuwala ono Namuddu temumuwasa n'ava ku lujja? Kubanga abaana be bagenda gabana ettaka lyaffe balitwale. Otegeera ki? Obwedda mbi nnyonnyolo. Manyi kati bano abantu bategeera nkya. Ategeera wiiki ejja. Bantu abasinga tebategeerera wu. Amala kuwuliza audio nfuna nanfuna nalyoka ategeera nala kino Mulangira yakyogerako. Maama akuyita obanjibwa okutabaala. Kyokka takubulidde nti tabaalira wano. Wabula tambula weebuuze. Weenoonye. Okitegedde? Sooka ogende obikke Kabaka bulamu. Ojja kufuna endagiriro. Ojja kufuna okumanya n'okutegeera. Lubaale tagenda kusanga wuwo akugambe nti ABCD. Anaasamira lubaale batambulira mutambulire. Asamirira lubaale atambula n'obweya ne bumugwa ku ntumbo okutuuka okufuna ekituufu. Okitegedde? Kyekitundutundu ekireese Namuddu ne Jjumba. Jjumba kitonde kirenzi. Namuddu kitonde kiwala. Ye taata ne maama. Bakugambye lwaki omuwala oyo tomuwasa n'omujja ku lujja? Ekyo kitundutundu kikulu nnyo. Kitundutundu ekyo kiri kusibira mu mbiri oba mu nsozi kumpi ebbanga lya mwaka mulamba. Omuntu atasobola kwirikiriza n'okwefiiriza n'okuleka byonna by'oliko eby'ensi kagabeere maka temujja kusobola kusamirira lubaale ono. Lubaale ono omuntu ali musamirira alimala kwewaayo. Leka byonna by'olina ongoberere. Ye moto ya lubaale ekika ekyo. Abantu abalowooza nti ojja kugenda oyozeemu bwoza bakuwa ekibbo kya lubaale nkusekeredde. Lubaale nga mumuloteramu ebintu ebyo nze mbabuulira nga mbabbirako nga saagala bakutoggera. Oba ogenze mu lubiri ki oba lusozi ki mugende mwebuze ku bantu abatabaddeko nga baliko lubaale oyo. Ajja kugamba nakatabaala emyaka esatu. Ajja kugamba nakatabaala omwaka mulamba. Okitegedde? Abantu abasinga balowooza nti abantu ababeera mu mbiri oba mu nsozi nti babeera babasibiddeyo obusibizi. No. Oli obubaka bwe bumuleeta bwe bumutwala ne mungamba genda mu lusozi ettanda genda kujinja mawuuno. Obubaka bwe bumutwalayo atera obubaka bwe buli musiibulawo. Abantu abasinga batudde mu nsozi ezo be musanga be basiiyo. Abakulemberawo tibabalina kukakwateka kubasibirawo wadde. Wabula agomaanyi. Baba batuddemu amaanyi g'olubiribiri. Amaanyi g'olubiribiri gennyini ge gakwesibira ewantu. Ne gatandika okulagira kati kola kino, kola kino, kola kino, kola kino, kola kino, kola kino. Ekitundutundu ekyo omuntu akitaba dda akimaliramu ddala kumpi ekitone ennyo emyezi munaana mwaka gumu kitundu bwe batyo. Mugende nga mubabuuza abantu ab'enjawulo abeebase mu bifo bwe bityo. Oli ajja kugamba nti naakamala wano emyezi mwenda naye sifunanga bubaka bunzizaka. Bw'alowooza okudda eka alwala bw'agenda eka alabe ku baana be n'amala ennaku bbiri ng'alwala ng'afuna obubaka tuddeyo.
obaka bwe butwala abantu mu bife ebyo ate obaka bwe bubasiibulayo abatudde mu bife ebyo tebabalina ku buyinza nti bebabasibiddeyo mulimu abantu abamu abataputa ekintu kino obulala okitegedde abantu abasinga ennono bazoogerako nga bwe bategeera era nga bwe balabye teri bantu bebasibira mu bife ebyo abantu bebabyereetamu bebabyetwalamu ate era bebabyejjamu ebitundutundu by'embiri oba ebitundutundu by'ensozi abantu tebasobola kubitegeera bikola ekitundutundu ky'essomero ne bikola ekitundutundu ky'ekkomera nti lwaki nti obeera teweetayanga bwe wabeeranga mu bulamu bw'ensi paka lw'olimaliriza obeera mukutanga buli budde kati fumba ekijjulo kati yambaza gomesi wano kati genda obikke kino genda obikke omulongo ono kati gabula wali amata kutanga kutanzibwa n'otambuza ensonga ezirimu n'ebikusike kumpi okumala ddala omwaka mulamba okitegedde kakati abantu abasinga ekitundutundu ekyo ekyoluberyeberye abantu bakitaputanga bwe baagala abamu be bawulira nti ku jjinja kaluuli oba ku mama mawuuno eri abatabaazi ababeerayo nga basulayo balinga abaafuulayo ewaabwe oli akitemaggula mangu nnyo naaga nti abo baabasibirawo obusibizi balinga abatategeera so nga si bwe kiri lubaale oyo w'olubereberye aba waakutambulira kikwewuunyisa osobola okuba n'amatu g'emmwanyi abiri nga jjajja wagakutumya ogatwala essese kyokka ng'ewantu ogenda kulinnyawo transport wa mitwalo abiri okitegedde kati abantu abantu abatalimanya kitundu ekyo ky'olubereberye tebali kimanya abantu abasinga obasanga ng'oluusi balina mu nnono naye nga balowooza kito nga tebamanyi nsonga ezo oli n'agamba munne nti embiri basibiramu abantu ensozi basibiramu abantu teri bantu bebasibira mu bife ebyo omuntu yennyini lubaale yamutuma mu bife ebyo ate ne bw'oli musiibula jjajjawo era takukkiriza ne bw'omusiibula nomugagenda ewakeera jjajjawo amukomyawo ekitundutundu kye ky'olubereberye kiba kyakwebakirira tekiba kya bintu abantu balimala kutambuza lubereberye ne balyoka basamirira lubaale ekitundutundu eky'olubereberye tekiri paati ovu kusamira kiri paati ovu kujjamu migenzo egitali gyamu kiri paati ovu kituddemu kaseegu kagw'ensonyi mawemuukirano okitegedde busobe okitegedde kati lubaale yatuula ku nsobi olaba abaana abamu ennaku zino kati beenuuna wansi beenuuna obusolo bakola batya bintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo abasajja abamugenda n'olwa ku mawulire lyegasse ne muwala we mabanja gali mu famire abantu abamu babasiba naye nga mu butuufu atuuka mukubira ne yeebuuzao ne bannabaddeko ki taata nga yeebase ku mwana we ne bagamba kigwengere tekitegeera naye nga waliwo emyoyo emikyamu mu famire omusajja ne yeebireka ku mwana wa myezi esatu waliwo emyoyo emikyamu mu famire omusajja n'agenda n'atemako munne omutwe bantu ne battingana omwana n'atemako jjajjawo omukono oba okugulu amulanga kibanja myo giri mu famire okitegedde giri mu famire kyokka ekitundutundu ekyo kituddemu ekitundutundu kiri mu kitundu ky'amawano ekitundu ky'amawano kye kikulaga ng'ozzeyo okusomera oli mwana muto lubaale oyo aba atudde ku nsonyi aba atudde ku busobe abamu beenuunyenuunye wansi mu nsolo jjajjawo tagenda kujja kulamulira ku lulimi olwo lwasoba okitegedde buli kintu kidde mu nteekoteeko zaakyo ekirina okubeera mu kasolo kibeere mu kasolo ekirina okuyitibwa mu kamwa kiyisibwe ku mimwa bwe gibanga emimwa mmere yegiyitako ne kyayi isizaako ebyo olulimi luno jjajjawo ajja kutuuka okulwagala lulamulireko nga lwasoba nga lufu nga lukyafu kyokka ebitundutundu by'okujja mwano n'amawemuukirano ne kagw'ensonyi mu lubaale oyo bitwala ekiseera oyinza okuba nga gwe tobikola naye ng'olina baganda bo bakitabo basenga abo abavudde mulembe guno oguyise bazze beegadanga bubi beenuuna wansi beekomba wansi kyokka oliko olubaali eriyo ebyana nga biri bulaayo eyo nga kiriko olubaale ngaera kimanyi kijja kumutereeza naye nga kiddidde olulimi kirusonyiwaza kati bwe kirituuka okutereeza empewo ojja kusanga nga kitabadde omwaka mulamba ngaera nakyo kigamba nti bane lubaale ne tasaasira lubaale ansibye nnyo naye ng'ensobi ziri ku baana lwaki abaana nti bw'oba totaddeyo olulimi ye kakati ebyo ebintu mwabifuula byakulya temulya mmere n'osobirwa temukkuta abaana ne baddira wansi ne bakombayo bwebabuuta bwe bamira ate ojja kusanga nga mulimu n'abakazi abamu oluusi balina obubwabwa bwe wansi kati agenda okujjaewa nabye bulungi nnyo yeetyuninze okitegedde kyokka bw'anaagenda mu mukwano omungi
obubwa buli bujja kuddamu bukaaba amasira. Kati n'osanga oli ng'ataddeyo olulimi wansi, alubulizaamu, ataddemu omulevu, omusajja alina n'ebirevu byonna alinga ng'awuuta ebinyeebwa. Okitegedde? Kyokka omukyala alina obulabe wansi. Abakyala bamu balina oba kandida, UTI, bagenda ne bafunayo obuwundu. Okitegedde? Oli oluusi afuna obulwadde bw'obukaba, alinayo obusundu, obusundu obugira ne buleeta omusaayi. Mulimu abakyala bamu, mu bakyala mulimu obusengesenge, obukusike. Omukyala omuwulira mu kwesika wano ng'omanya nti alabika alina w'akosebwa, naye takubuulira, oteddeyo olulimi. Kadi atuuse mu biseera anyumirwa, otusirasira tuzzeemu okukaaba buto. Oli ku lulimi onyumirwa, naye eri anyumirwa, bannanga agamba ate gwe sikulabanga, gw'oli ku lusirasira ate ebyo ebintu bituukira ddala ne mukamwa. Baneyi nsi badde ki? Gwe bagambyeko nti nno olina obuuma obukebera, obadde okimanyi nti abantu abo ebiseera ebisinga obungi abamu balina obubwa munda, baba n'obubwa era nga bw'abatanaabye obubwa obwo bugira ne bukaaba oluzizi oba olusinga luwunya bubi oba olusirasira. Kati nga mu kaseera kwe mugenda okusinkanira bw'anaaba, tolina ky'osobola kulaba, tolina ky'osobola kumanya, wabula bw'omutankuula ennyo obubwa buli bukaaba olusirasira. N'oteekayo olulimi, n'oteekayo ebirevu, obusirasira ne butandika okujja, n'oyongera okunyumisa obusira ne bweyongera okukaawa. Okitegedde? Bani mulyanga abatalya mmere. Katwala lubaala abaluma, muddamu kuwoza ate biki ennimi zonna nsonyiwavu. Omumwa gulye bye guteekeddwa okulya temukkuta, temulya mmere. Bw'oba osobola genda olya ekikomandu wali, ogenda olya akawunga, ogenda olya ekyennyanja, ogenda okola ekyokkuti. Bw'otakozesa lulimi tonyumirwa. Yaabaffe lwaki ebintu ebyo temubivaako okusinga okusonyiwaza empewo? Kati empewo zaasonyiwala. Osanga famire bagenda kusamira ekyana eky'obuwala kye kitulwako empewo, bulijjo kibeera mu busolo, tekyogera, taata waakyo amanyi kintu. Ne bagenda ne babonaabona, ne basula mu mpewo, ne baza lubaale, ne bakola kinenga olulimi lw'omwana omuwala lubaale tayinza dduogererako kituufu. Ebintu bino tubibagamba nga tuli bamanyi ate nga tuli bakugu, alibiyisamu amaaso y'amanyi bw'otyo nga bw'olifa. Mutudde abaana baba bamalira ebiseera kuliko ogulenzi gwe guyitibwako empewo ze ziragira, kakati musembe wali amulamula jjajja ali ku mutwe, ne bagusimba ne bitabeera. Ekirenzi ne kiddamu ne kirinyibwako lubaale, najja ne bakungana tusanze okulaba jjajja enkale, bwe munanjokera ennyama njabba wa ssente, nga bakazi batu ne basajja batu nga beesonda ente nga bookya buteerere, nga kiddamu kirinyibwako empewo. Andi akati nammwe tunaaba watutya nga temutufumbiddeyo kijjulo. Empewo ng'etandika babu zaabulizaawo, naye ng'omuntu gwetuddeko musonyiwavu. Empewo nsonyiwavu, empewo zimutudde ku luviiri, empewo teyogerera ku lulimi lwe kwennyini wadde nga gwe mulaba yatula. Olulimi bulijjo lukola ebintu ebitaliiyo. Mutudde mugenze ku musawo mukoye, mutaddemu ssente omusawo abasabye miliyoni bbiri, mufumbye bijjulo mukoze mutya, abamu baavudde mayiro, naye ng'agaana agatulwako empewo agamu gasonyiwavu, gasiba mu busoliiyo nga gabunuuna. Teri lubaale ajja kutereerera ku lulimi luzze lukomba mu busolo, luzze lukomba misolo. Ekyo nkibabuulira, omuntu atereezezza empewo nga zaakomba obusolo ne zitereera, ekika ne kitereera ne bafuna ssente, lubaale nakkalira wali nga zaakomba obusolo, njagala jje wanambuuke. Ebyo nammwe muva ekitundu ky'okusonyiwala, amawemuukirano, kaseegu, kagwe ensonyi, kituntundu ekyo kyetoloolera mu bintu bingi. Famire, abaana abamu okwagala emiziro gy'ekika ekimu bwe beddira nga mwesanzeeyo mu bibuga, ne bwataba wa kasolya kajjajjaawo, mwesanzeeyo mu bibuga, abaana abalenzi okuganza abaana abawala abeddira emiziro gy'abanyaabwe oba abaana ab'obuwala. Okitegedde? Okukola ebintu ebitajja nsa, okwesonyiwaza, okusonyiwala. Emirembe gino gisonyiwadde nnyo, lubaale asonyiwadde nnyo, era obuyinza bw'okubika
olokubanga tubusonyi wazizza nnyo obuyinza bw'okubika bwajjawo obuyinza bwabwe ne bubuzza mu kubutambulira kyovola banga mulota muli nyensozi buli buddo olota masomero ddayo ddayo somesebwe ddayo yige lubale kyeki omuntu aliko lubale alina kweyisa atya famire yatereza lubale alina kweyisa etya abantu badda batya mu bw'obuntu omuntu atereza lubale tebasobola kuddamu kumukkiriza kunuuna mukazi okitegedde okuyonka ebbeere si kibi niyo waliyo ebituntundu by'okuyonka ebintu ebitajja omuntu n'oyonka n'oyokeramu n'amasirasira pene muli bantu bangeri ki he okitegedde ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo kale n'omulina okwegendereza ensonga zino akati gwe musajja gwe olina akatuntundu w'olabidde nga mugenze mu chaachi ne musangayo abasaba n'abakola ki chaachi kugambye yakabaka bulamu kabaka akubanja kabaka akuyita ekitundu ky'omusaayi gw'omwana nga guva mutwe n'okwata ekiwankula tomunyigemu obangi bw'ekyogo kya nnaku nga 18 ekyogo ekyo ono ab'omugere ng'ejjo lubaali wamwalimu emisaayi omukazi abadde ayitibwa Namuddu n'ejjumba kyo kitundutundu kikuyita mu mbiri ne mu nsozi tambula ogendo tabaali lubaali oyo ne tosuubira agendayo kuwa bintu okwo kuyiwawo omubiri akatuntundu kolabidde mu chaachi ne musangamu abayimba biki biki ne mugiyitakaawo nga chaachi faaza n'amala n'asiibula abantu katuntundu buli lwolota chaachi oba olota kabaka bulamu buli lwolota faaza oba olota kabaka bulamu buli lwolota paapa oba bishopu kabaka bulamu buli lwolota ebinnya kabaka bulamu buli lwolota entaana abafu kabaka bulamu abantu abalota emizikiti abalota abalya pirawo abalota nga balina abasiraamu biki oyo kabaka andawula kale kino ekitundutundu kya chaachi olota kabaka bulamu ye Namuddu omukazi eyeddira enkima mama nalonga akuyita ezo nsonga za kabaka inogena mu mbire ziyita bu bwa kabaka oba ensozi okitegedde oyo kabaka bulamu kati bumwongedde ne mutambula n'omuwala ono eyeddira enkima mulina we musanze ne sseŋŋenge ekikulaga nti maaso gy'olaga tolina fyukya olwaliro bwoba olina akalimu k'okola ebyo bibi ebyo bicupuli ebyo bya kiseera ezo sente za kiseera nebyokozewo ojja kutuuka obitundi tewakabira bannabaze betundako ebyabwe bantu nga ggwe toli wabbulu kwe kulaba nga mweyongeddeyo ng'olaba Namuddu ajja abavaako mabega naye olina w'osanze mu maaso nga waliwo sseŋŋenge kyekikulaga nti entegetege n'amagulu maaso gy'olaga wafu maaso gy'olaga wasibe oli musibe naye obusibe obusibe akusumuluza kisubi na nkata waliwo abeejinga nga basumulula abantu abatuddeko lubaalo n'olubereberye ekisubi n'enkata omuntu ng'ayita balubaalo w'olubereberye ekisubi n'enkata tekirina kyekimukolako obusibe abwejja yekka ye kwakati bano kati omusajja waliwo abantu abategeerera mu mwezi mulamba mu maaso kati kamuveeko batategeera weewaawo abakuumi liisodde n'eddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.